amawulire gano ag'okutya katonda tuleme okugatwala nga ga lusapu. Malayika si agenda obubuulire naye ffe Mukama boze tububuulire eri ensi yonna. Amaanyi ago Yesu bwe yali aboogerako eri mu Yokaana yamuyita omwoyo ow'amazima. Lesson weekend katuyigire ku bigere bya Kristo. Weewaawo Amina, mukwano gwange atulaba tukwaniriza nnyo mu program Lesson Weekend. Twebaza Katonda akulabiridde mukiseera kino kye tulimu ekiwoomu ekyaka meeting embaga ez'ensiisira. Naffe ab'e Nigeria yaffe eri mu kuggwa ate mu kiseera kye kimu nga twolekera nansana. Mwenna nno tubatumiddeko mikwano. Tuli mu lesson namba 9 era nga ku namba 9 tuli mu kwetegereza ekitabo kino eky'Amakko. Kitunyumidde ffe baani okuddamu okwetegereza obulamu bwa Yesu bwe yali aweereza ku nsi. Sirinze Kayo na Sani Matovu, naye ndi omu n'abaweereza ba Mukama muganda wange ku luyi luli tumuyita Nagagga Matia Maganda Mwanga. Ssebo, tusanyuse nnyo okulaba. Amina ssebo. Ate ng'avudde eri Kiwologoma mu disitulikiti yaffe ey'Ekireka. So nga wakati wano tulinawo omusumba ffe omuweereza wa Mukama okuva ku luyi luli olwa South Buganda, South Kampala Zone. South Kampala Zone mu Najjanankumbi District. Naye ng'asinziira Luganda ejje. Namasuba area. Namasuba area. Kwaniriza nnyo omusumba Martin Ssempiira. Amen. You are most welcome. Basaba mubuuze ku mulabi waffe ate oluvannyuma tubeere nga tweyongerayo mu maaso. Omulabi wa CDABN ssebo naawe nyabanda abanze abawonsikirize ntwala omukisa guno okulamusaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Nsanyuse nnyo nate okuddamu okubeera mu studio la CDABN ate ku mulundi guno batuzze tuli mu mbaga ez'ensiisira wano ewaffe Kireka ate embaga ey'ensiisira tugenda etandisa olwaleero era njagala kubakubiriza okulaba nga tewali nsonga ndala yonna eyinza okuziyiza okubeera mu mbaga zino ez'ensiisira kubanga kibeera kiseera kya kudda bujja, kibeera kiseera kya kutabagana na Katonda ate ekisemberayo ddala tokkiriza nsonga yonna okulemesa okwebaza Katonda kubanga bw'otunuulira Katonda engeri gy'abadde naffe okuyita mwaka omulamba sirowooza nti waliwo n'omu ku ffe eyandibuze mu mbaga zino ez'ensiisira ate n'okwebaza Katonda. So nsaba weekuumire ku mukutu guno ate mu ky'okuyiga kino eky'olwaleero. Mulabi waffe wa CDABN TV Lesson Week yanonja atwala omukisa guno okola musaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Nebaza Mukama kubanga weekuumidde ku eno teekateeka abantu okugenda mu bwakabaka obw'omu ggulu. Amazima agatajunguluddwa. Nze nno okukyenjagala okutegeeza mu biseera bya meeting wandibadde ofaayo nnyo okulaba nga batesitesi bateeseteese ente ez'okulya ennyama byakunywa abawulizi bazze making a sure nti okola ekyetaagisa okulaba nga kameeting eno gifuna musamo ni nyingi ezibuuliddwa naye ne ziyitako kuki making a sure nti naawe okola deliberate effort okudda obujja kama kw'omukisa. Tweyanze nnyo baganda baffe tweyanze ki mukwano gwange atulaba tukujjukiza nti Avento Media app weri osogifuna ku Google Play Store n'obeera ng'ofuna 3ABN live streaming international and 3ABN Uganda bigenda bugenzi ku Google Play Store obe ng'ogyefunira n'ebirala bingi. Tulina n'omukutu gwaffe ogwa Avento Music ogwo ku YouTube osobola nabo ogukyalira n'ofuna music gwe tuyita omuseveni sido omu adventi akuzzaayo mu biro biri we twayimbiranga ennyimba nga ddala 7 CD ziri zennyini bakuza olina okuyita obuyisi naye 7 CD zennyini bwoba ogenze ku Avento Music ojja kuba ozifuna ku YouTube. Tugenda maaso lesson namba 9 gye tuli mu kwetegereza nga tuli mu kutunuulira Yesu Kristo Mukama waffe nate mu nsisinkano n'abasajja bano abakulu abawandiisi b'amateeka abafalisaayo abasadukaayo ne bakabona
basinkanye kiki ekigenda mu maaso bwe basinkana ate kuno no bali Yerusalemi biki ebyaddiriranga bamaze okusinkana njalukizo negateko atugenda kuba tuwaayo okusaba ate oluvannyuma tubeere nga twesoga mu kiki kye tubadde tutunulira okuyita mu wiikendi musumbange Matiya nsaba ssebutwale yesaala Saba tweombeke yonaje tuli tushobolo ye kuwaayo okusaba Katonda kitaffe ayinza byonna Katonda aleeta omukisa n'emirembe ekiseera kino tuwadde omukisa mukama okujja mu maaso g'okuyiga ekigambo kyo tusaba otukozese oyogere gye tuli ekigambo kyo mukama kisobole okukyusa obulamu bwaffe olw'okuweereza mu ngeri esingako obulungi n'okututeekateeka olw'obwakabaka obugenda okujja kuba Kristo Yesu mukama waffe Amen. So tweyanzege mukwano gwange atulaba twolekedde omuzungu kyandise controversies naye nga zino Yesu teyandizifunye singa teyajja Yerusalemu waliwo zetuze tusomako eze Kaperanaumu zali tano eri mu Marcos 2 ne Marcos 3 Yesu bamwewunya lwaki awunya ku sabbiiti n'ebiringa ebyo naye ku luno ensonga ate kati ndala kyetwagala okusooka onyweza nti ekirooto ky'abasajja abafalisaayo n'abasaddukaayo oba abakulembeze b'eddiini y'ekiyudaaya mu biseera ebyo baali baagala kulaba nga Yesu Kristo ono bamuddibya mu bantu abantu bamugyeko amaaso nga Masiya era kwegamba baali balaba nga abatwalako kye twandiise akatale oba akadaala mu lulimi lw'ennaku zino nti yalinga abajjako ekituuti abalyakosho kati nga balina omusinkana mu ngeri ez'enjawulo bamusoye ebibuuzo ebinaamuleetera okulabika mu maaso g'abantu ng'ataasoma naye ate twagenda okukizuula nga wadde amasomero gaabwe teyagendayo naye ng'abasinga okutegeera Katonda so kati tukomyewo tugenda kuba tunyumirwa nnyo nga tulaba Yesu ajja Yerusalemi kolimira omuti bagamba nti tawa musolo n'ebiringa ebyo nimanyi nayo wabadde obigezaako bitunulamu naye manyi bijja tunyumira fakti katusooke tusoma olunyiri lw'okujjukira kubanga leero lujjayo omutima gw'ensonga eri ffena ffena gyonna gye tuli bw'osoma ekitabo kino ekya Marko 11 olunyiri lwa 25 lwatugambye nti awo bwe munaayimiriranga nga musaba musonyiwenga bwe mubanga n'ekigambo ku muntu n'ekitamu ali mu ggulu bwe mubanga n'ekigambo ku muntu n'ekitamu ali mu ggulu abasonyiwa ebyonono byammwe kanduddemu awo bwe munaayimiriranga nga musaba musonyiwenga bwe munaabanga n'ekigambo ku muntu n'ekitamu ali mu ggulu abasonyiwe ebyonono byammwe bakadde batuganda bakubye mwogera katono nnyo ku lunyiriri luno mu buufu obw'ekyokuyiga kyonna tuke tubeere nga tweyongerayo mu maaso omulavi wa CBN olunyiriri lwaffe luno olw'okujjukira lwabadde lugezaako okututegeeza kiki ekitusuubirwamu okukola singa tubeera tusaba ntera okugamba abantu emirundi mingi nti tuyina prayer request eri Katonda naye ne Katonda alina prayer requests gye tuli ebiseera ebisinga twagala nnyo Katonda ayanukule prayer requests zaffe naye nga teffe tetwanukudde zize agamba nti bwe muba musaba ng'olina ekintu kyonna ku muntu sooka osonyiwe kati emirundi mingi gw'ekyo tokikolako naye n'oyagala Katonda akole naye nagana kakati waliwo kino kyeŋŋambye ky'oteekwa okukolako kati kino kituteekera ddala mu mbeera eraga nti ebiseera ebisinga okusaba kwaffe tekuddibwamu olw'okubanga waliwo bwe kyositula n'oteeka mu mutima gwo n'olema okusonyiwa omuntu ate nga promise eri kiriya egamba nti bwe muba munaasaba okusaba kumwe kusobole okuyitamu oba okusiimibwa mu maaso ga Mukama wateekwa okubeerawo ekikolebwa yanukula prayer request ya Mukama ate ne Katonda yanukule iyo saba mu lunyiri lwaffe luno olw'okujjukira ndaba nga ng'olunyiri lwe lugamba nti tetusobola kulaba Katonda atalabika tetusobola kutegeera Katonda atalabika nga tetwolese mukwano eri baaluganda mwagala otyo ate gw'otalabangako muzibu wakolaki so olunyiri luno olweyongera okujjayo nti Katonda abanga ali mu ffe ffe abasaba okusonyiyibwa abakulisitaayo
tugwanye okuba waliwo enyiriri wetuna Yokaana 3:16 nti kano abayagalensibwa tona okuwayo nawe mwana wazalibwa omuyeka naye bonaasoma bbaluwa Yokaana esooka 3:16 olunyiriri lututuma kufiirira baaluganda so nga Yesu bwe yatufiiririra tugwanye naffe okufiirira baliruddawa okwongereza ku kya muganda wange nti buli Katonda kyatuwaddenga ekisuubizo kiyina condition buli kisuubizo kyonna kyonna era Bayibuli etuwa enjawulo mu masekati ge bayita faith okukkiriza ne kye bayita presumption ekicupuli ky'okukkiriza nti okukkiriza kuclaiming ebisuubizo bya Mukama naye nga kutunuulira embeera condition eri emabega w'ekisuubizo ekyo naye bwe tutunuulira presumption omuntu akaanira ekisuubizo kya Mukama naye nga ye takola kisuubizo ekyo ngawe ekyawandikibwa ekyo ngawe takola kyasuubirwamu so ebigambo bino byeyongera otulaga nti mu mbeera yonna nga bwe tugenda okulaba Yesu azze e Yerusalemi triumphant entry Yesu akola emidomu ti omuti fig tree byeyongera kutulaga nti tulina ekitusuubirwamu okukola ate mu ngeri y'emu tulina Katonda alina kyatusuubiramu ng'akola ekitundu kyanaffe tulina ekitundu kyaffe tugaanye okubanga tukola tutya nga tukola kwa Katonda tusubiramu omutima omulongoofu yes bwe tuba nga tuli bakulega ku bisuubizo bye eby'omuwendo ennyo bye yatusuubiza abaana be abamutya so wiiki eno bwetu bwe tugenda okubanga tutambula tuli mu kulaba enjuyi bbiri oluuyi olwa Katonda ate nga muntu ow'omutima omulongoofu omutima ogutuukiridde n'oluuyi lw'abantu abagezaako okwagala okumusoomooza naye ng'emitima gyabwe gijjudde amajimbi bakkiriza nti be bantu abalonde naye ng'ate ebikolwa byabwe ebibeegaana be basajja bano abafalisaayo abasaddukaayo mbufunze nze nkozesa erinnya lyangu nnyo basajja bannaddiini bannaddiini wonna mbyafaayo bazze beegaana Katonda mu bikolwa byabwe wadde nga mu kwogera asobola mungi nnyo okusoma n'asoma olunyiriri naye ng'ebikolwa bye ekyamazima tebikkaanya na lunyiriri lwasomye that incident happened recently twali mu mwezi gw'omukaaga nga 3 waliwo omukolo gwali kugenda maaso awe Namugongo nga omusajja byasomye n'emukolo gwali mukola byanjawulo nnyo so controversies naye Yesu leero yandisisinkanye n'abantu bangi kuba kati Kristo bw'aba agambye nti musonyiwe ali mutetete okusonyiwa okwo kwayogera ku ndowooza si kwekuli Yesu yatuggyako ekibi tusooke tuandalaini tulevolinge bulungi ani atuggyako ekibi Yesu Kristo naye mu kutuggyako ekibi naffe ffennyini akabonero akalaga nti tugibwako ekibi naffe abaatukola obubi oba beetegefu okubasembeza kubanga naye atusembeza nga bwe tukola ki bwetuli naffe bali tubasembeza so sitategeeza nti noffe tugenda okuba n'obuyinza obugyako abantu ebibi kubanga ate waliwo ayinza okimisteke nga nti olaba ne wano yagamba nti musonyiwe kyova tuli wano naffe tusonyiwe abalina ebibi jasi akunjagadde kwogera kulwa mikwano gyange abayinza okuba nga bali eyo ngaaga nti kitegeeza okusonyiwa buli muntu alina obuyinza obusonyiwa muno bwakola obubi musaasire nga naawe Yesu bwakoze eki bwakusaasidde mukama waffe Yesu Kristo azze kyali mubunabbi wa Bayibuli nti ajja kujja e Yerusalemu mu kitiibwa nga kabaka nga tanaba kufa ensi yona yina otegeera nti agenda okufa kabaka biki ebiddirira Marko 10 ne mtu gitandise mukwano gwange atulaba okugyetegereza Marko sura 10 waliwo wetegereza ebyafaayo bakabaka balengeri gye bajja bayingira mu muwandiisi yabadde atulaga kyokulabirako kyetusanga mu ssekabaka ekisooka sula esooka 3:8 wayogerera ku Solomani bwe yajja ng'ayingira ng'avuga ku ndogoyi kaali kabonero akalaga nti kabaka yali symbolism yakolesebwanga bulijjo okulaga nti kabaka akoze atya ayingidde nga enthronement procedures nga banaatikkira kabaka yamatikkira ga kabaka yes so kitegeeza nti mumbeera efaana bweti newankubadde nga emabegako bw'otunuulira ekiro kino ekya Marko instances nyingi Yesu yazagamba nti temukyogera temukola bwemu temubaako gwe mutegeeza akweka ki kyakola ki kyali naye omulundi guno ajjira ddala nga kabaka omutuufu weyandibadde akola atya ekisinga okunyumira yes ekinyumira mu instance eno kwe kuba ndabawo elementi y'obuwanika
tutera okubeera mu kontekisi za Kabaka manyi bagamba mu Buganda Kabaka asiima era tulaba ku mbeera y'endogo yeeno ogyagamba abatume bagende baje abayigiriza bagende bakole batya bagikiime yagamba nti bwe bana abawa babuuza mu gavumenti master akola atya ajeetaaga bwe tubeera mu kontekisi zaffe eza bulijjo leero nawulirako nti nemabegako wali nti Kabaka bwe yajjanga n'alaba mukyalawo n'amukuba ng'enjogera bweri leero tasaba atwala butwazi nti yali abeera asiima yes weesiima nti mu mbeera eyo efaanana bwetyo nti tulaba nti Yesu ng'ayingira kuyambata entry atuwa definition entuufu eyaddala gyetugwanya okumuyisaamu Kabaka waffe is our king so asiima busiimi kozesa bye tulina oba ttaka oba osiimye kuwaayo ttaka lya kanisa oba osiimye kuwaayo ssente oba osiimye kuwaayo kirabo mu ka meeting manya nti Kabaka asiimye busiimi obeeko kyokola otya kyokola so bwajja n'atunulako mu nnimiro yange awo nagamba nti omuti gwa ffene guno oba amatooke gano layini eno yonna gange abeera asiimye naye mu ngeri endala ebigambo bino bw'onaasomako mu Zabbuli 48 olunyiriri lw'okubiri paka ku lw'okuna ojja kola nti ekibuga Yerusalemu Yesu kyayingiramu kiyitibwa seat of God kiyitibwa okubeera seat of the great king so Yesu ajja okukakasa ekyo kyennyini kyakola atya kyali abantu bangi bali balina endowooza kwensensi ez'enjawulo nga balowooza nti Masiya azze kubalokola kuva kuyingirizibwa wansi waabo wambebwa wansi kwa kuyingirizibwa kwa Abaroma naye Yesu bw'ajja alina version dimension ye endala nnyo ya kubalokola nga Masiya kyebigambo bino byeyongera okujjayo kiri Bayibuli kyeyogera mu Ezekiyeri mu Zakariya 9:10 ti Yesu yali wakujja so byengera tukakasa nti Yesu yoyo gwe tulinda teriyo mulala yenna ye Kabaka waffe Kabaka w'obulamu bwaffe era nga aganya okusiimibwa mu ngeri emubendala n'okumuwa ekitiibwa n'okumugulumiza yes kati nze n'ekibuuzaawo kino kikosa kitya enkolagana ya Kristo n'abasajja bano abanadini kubanga ekitiibwa kibatwale waliwo ekitiibwa waliwo omuntu wajjibwa ayingirawo naawe ne weesanga nga okusa akalevu nga tewandika kuse nga bwetujjukire bwe tumanyisa abasajja watero tukyalira ku feri waffe Masaka negomba naye waliwo abamu abatera ogandi awa nze sisobola kufukamira sisobola kubako naye otunulira ekitiibwa abantu kye bawa omusajja ono bakyajjiddemu naawe ne weesanga nga bwe baba bona bafukamira naawe nokola ki nafukawaliriza okufukamira nti wana bo bawalirizibwa so ndowooza embeera y'okujukira emabegako wonna wonna n'ebyawandiko byali babalaga nti Yesu ye Masiya naye kati kino eringa climax eya Yesu ekituufu kyakola atya identity ye gyebadde bakweka okumala ebbanga eddene eri mu bantu ba bulijjo kati bategedde ekituufu kyakola atya era bwe beetegereza bw'amala okuyingira nga Kabaka olaba nti agenda alongoosa ne yeekaalo kiringa oluvannyuma lw'okuyingira nga Kabaka as a king alinga aweereddwa enthronement alinga aweereddwa obuyinza mutikide yes so abafarisayo n'abasadukaayo bali bakweka okumala ebbanga eddene nti si ye Masiya kati ate twayamfata entry eragidde eddala kyayingidde nga Bakabaka bwe bakolanga batya so ye Masiya yennyini gwe badde bakola batya yono mwana wa Daudi yes mwana wa Daudi yo yennyini ayina okutuula ku ntebe nga bwe kyabanga so kyeyongera okumuwa obuyinza n'okumuwa otutumu n'okumugulumiza ate nga abafarisayo kye badde bakola batya era ndagala okulowooza nti ekivaako embiranye y'entalo Yerusalemu kuba kye kino yesoke okay. Yes, kanaluzala kana kanaluzala ava wano yes ya yeso muganda ekineewunyisa kiri kimu omuntu engeri gy'ayagala okuyingira mu lutalo ne Katonda oba mu kuwakana ne Katonda kubanga za ndaba Yesu Kristo bw'ayingira Yerusalemu akimanyi bulungi nti lino lyekuba erimutuusa eryokubonaabona era n'okuttibwa akimanyi bulungi yes. Naye mumalirivu nnyo okuyingira Yerusalemu ekyewuunyisa kiri kimu nti n'abayigirizwa tebamanyi lwaki akola atya ayingira ntera okukiyita following God for long reasons abasajja bano bo bakimanyi olw'ensonga enkyamu olwaleero tulina abantu abamanyi nti Katonda bamugoberera olw'okubanga balina bye bamubalako abasajja bano bakimanyi nti Yesu Kristo ayingira Yerusalemu agenda ateekewo obwakabaka bubeerewo ku nsi okubalokola nga omusumba bw'abadde ayogera wano okubajja mu bufuzi bw'Abaruumi naye ye Kristo alina missioni ndala nnyo kakati olwaleero kyekintu bwe buzibu bwe tusanga nti tulina abantu abamanyi nti okubeera nga okkiriza Katonda oteekwa kubanga Katonda okusanyusa ateekwa kubanga akuwadde moroka ateekwa kubanga akuwonyeza obulwadde kati
newesanganga abantu tugoberera Katonda olw'ensonga ki enkyamu. Fakti Bakorinso ekisooka 15:19 atero agamba nti bwe kibanga mu bulamu buno bwokkamwe tubeeredde n'essuubi mu Kristo tuli bakusasirwa okusinga abantu abalala bonna. Kati abasajja bano balina ensonga enkyamu ku kugoberera Kristo, lwaki? Kuba bo balina ebigendererwa birala ate ne Kristo alina biki birala. N'olwalira abantu babadde disappointed kubanga baali balowooza nti bw'anakkiriza Katonda ebintu bijja kuba ndowooza Katonda amusanyuseemu awo okutegeera nti Katonda amukoledde ekikulu ebikulu ng'amaze okubaako byamulokoddemu n'okukola ebirala. Naye ndaba okuyingira kwa Kristo e Yerusaalemi nga yamanyi bulungi ekigenda mu maaso, naye n'amalirira ate ng'alina okufulufiiringa ekyali kyayogerwa mu bunabbi. Tuyanze kwegamba musajja wa kitiibwa agwanidde okuweebwa ekitiibwa. Nze piiki yange gye nfunye mu kino Bayibuli egamba nti mutye Katonda muwe ekitiibwa kubanga ekiseera ky'omusango ekikozese ekya Kristo kyali kituuse nga naye agenda kubeera nga awanikibwa ku musaalaba nga ssaawa yakumutya yakumuwa kitiibwa wadde naffe ekyaffe kyetulimu but his ekiseera kye naye kyali kikoze eki kyali kituuse. Naye nkirabamu nti essaawa eno ng'ensi egenda maaso n'okunyoomoola erinnya lya Mukama ng'abantu bagenda maaso n'okozesa erinnya lye mu bintu ebiri awo ebyolusaagosaago, ndowooza omukristaayo nze ngwanidde okuyiwa ebimuli mu kkubo, okuteekawo red carpet, okukola buli kyenkola mu ngeri esingayo, kyonna kye nsobola okukola okuweesa erinnya lya Kristo ekitiibwa it's now. Kwega tekyetaaga kwekebwa kati kyatulaga nti essaawa etuuse ey'okulaga ensi yonna nti ono ye Kabaka wabakabaka agenda n'okujja nga wajja Yerusaalemi agenda n'okujja kati ku nsi. Era ssebo waliwo ekikolwa kyane ekyamaanyi nnyo, abantu bangi bakkiriza Kristo ng'omulokozi waabwe naye ne beerabira nti Mukama waabwe bamukkiriza as a savior. As a savior nti yatufiira ku musaalaba kituufu, naye bw'agamba tukwata ebiragiro bye n'amateeka ge n'okweyisa nga bw'ayagala, abasinga nga bagamba ti ate ebyo byakola bitya? Ebyo tebiriiwo. So kya nsonga okutegeera nti Yesu bw'ayingira nga Kabaka ne mu bulamu bwaffe Kabaka ate era mulokozi waffe yalina mission bbiri, okweraga nti is the master, is the lord, at the same time is the king of kings. Amen. Somozeza nnyo mpulira muli nga n'omutima gwawe gunnuma nti kati bw'obanga otegedde nga Yesu ajja mu bulamu bwo ayimiridde akonkona ku luggi ddala ewuwo onaayonjawo otya? Okibanga ddala agenda kujja mu nnyumba yo onaawa tyoyo totya oluggya lwo kigamba these things biringa gye bikuzimbamu treatment eneeyisa gyeweeyisa ng'omukristaayo etandika okyuka nyumbaabatugamba n'otugamba nti Kabaka bw'akyaleewo ssebo ekitanda kimu ggwe n'osobola kuttaka ate ng'oli musanyufu oba okitegeera? Naye Yesu bw'ajja mu nnyumba zaffe asuulaba ku kitanda oba ku ttaka. Ekibuuzo kikulu nnyo ekyo, simanyi bw'ogenda kuyisa Kristo singa abadde ali ku ndogo y'enjeru ng'ali mu kujja wuwo wandibadde ogenda kuyooyoota otya waka? Lunaku lwa ssabbiiti lwakusinkana ye wandibadde olukwata otya? Kirowoozeeko, twagala kweyongerayo mu maaso tulabe ate ensonga endala naye enkulu. Wawano waliwo omuti Kristo ali mu gukolimira ate mu kiseera kye kimu ne yeekaalu eri mu kulongoosebwa. Lwaki agirongoosa? Biki ebyali bigiddugaza? Omuti guno lwaki gwakukolimira? Byensaba tusookere ku muti ogukolimira tugende mu kuwumula tujja kukomawo n'okulongoosa yeekaalu. Okay, omuti guno ekisooka kya byonna fig tree yagukyusiza ate mu Luganda omutiini. Omutiini, omuti omutiini okubeerawo kw'ebikoola ku ggo kigambibwa bw'osomako ewalala nti teyali sizoni ya miti miti gino kubala bibala era sizoni kubanga kiri mu biseera bya Passover mu Apple gwo gyali gya kubala mu around June yawo mwezi ogwo gubeera gwa musanvu gubeera gwa mukaaga. So kitegeeza nti ekikolimirwa omuti guno nti first of all nti eno yali acted action parable oba actually parable Yesu gye yali awa eri abasajja bana Abayudaaya nti mukyo omuti guno okubeerako nagwo n'ebikoola kaali kabonero akalaga nti guyinako ebibala newankubadde gyali teginnayengera naye nga kwebiri ebitoto ebisobola okuliibwako omuntu ka ojjukira ebiseera bwetwalyanga obuyembe obuto olw'okukakkanya enjala. So kati Yesu bw'ajja ku muti guno nga guyina ebikoola kabonero akaali kalaga nti guliko ebibala
okubera ko nakone bikola kali kabane la kalaganti nevi bala bikola bicha nga kuebiri ne kali atuka ikola kuebiri na yatenge bibala tibikola bicha kinono chali kisonga kugwangali abayudaya mukisoka kwa byonna olwe bibali bakola bali bedaganga abasamu katonda ekitibwa abamugulumiza ne bibala bibiringa ebyo ne nga bo batunya kubote kuliko bichi bibala zichino nyo jinategedde ku kino ndi kiruma nnyo katonda okweita kye tutali kishinga kuubenga kache tutali yeso okulabika kache tutali okweyita nokulabika manyi bibili byanja wolo omuntu ashobola okubanga yeyito muweleza wa Kristo naye nga byakolera Bible ngabwe gama nti muli balabira kubikolwa byabwe ntero gamba banji kufe tuyayanira nnyo ebirabo bino ebyomwoyo kuwa profese okogera munnimi okore ebyamagero naye Bible yegama nti chamata musamba bili mwemu sibu li muntu wangamba ndi mukama wange mukama yali sikiro wakaba ko bwawa obwo wabulo yakola kitanga li mugulu byakola atya so kikuru nnyo ngo tuyayanira ebirabo bino ebyomwoyo nokuyaya nokubala ebibala ebyomwoyo so mumbere eno Yesu nga akola miro mutiguno kyansonga okumanya gwe nanga abeyita abakulisitaayo aba 7CD mu bulamu bwaffe wa bulijjo tubala ebibala tusanze obuzibu sebo mu biseera bino ebibaddeko emabega ebyenjiri tugamba abantu okuwandiika amannya gaabwe muleete mikwano gyammwe naye ng'abaliraanye abo bangi basobola n'okuyimirira ne bagamba nti wabanga gundi omu 7CD sisobola kwegatta ku kanisa eyo lwaki kubanga teyabala bibala sabalinga abo njagala kukkiriza nga Yesu bwe yakola emirimu ty omutiini ne Yesu naye akola atya abakola emirimu n'ebigambo ebyo nsaba tusooke tuwummulemu katono tusobole okuta okudda tuyongereyo naye nga tuli wakati mu kwetegereza olukyala lwa Mukama waffe Yesu Kristo e Yerusaalemi olw'ekitiibwa nga Kabaka lwali lutya sigalako tugenda kuba tukomawo mu kaseera katono. There is no story, no movie, no book ever written so intriguing and fascinating as the story of the Bible. The Bible can be strange and fascinating and at times outright comical and funny. For example, we read of a story of a man called Balaam. He beat his donkey so much and the donkey spoke to him in a human voice. We read the story of a man named Jonah whom God sent out on a mission, and the guy refused right away and went off in a different direction. He was later swallowed by fish for 3 full days, leaving a million questions. Did the fish eat any more food and water, or it fasted dry for the 3 days? How did he breathe? Much of this leaves people wondering whether the Bible can be trusted. Here on a microscope, we take a deeper and closer look at the stories and characters of the Bible. With different guests from different parts of the world, we get fresh and new perspectives on these many parts of the Bible. Every Thursday at 8 p.m. East African time, here on 3ABN Uganda. With me, Habasa Benjamin, your host. Tukulisayo nnyo mukuwumulamu ate ne tukwebaza okuba nti otambula naffe yaka twegatako naawe tweyanza nnyo tweyanzeege kuba nti woli tusobola ogenda mu maaso n'okwetegereza ekitabo kino ekyamakko ekitabo ekyo brief precise to the point
Chiri mutulundi la mbojera obweleza mukama wa Yesu Kristo miaka 3. Wetukomye nga tugenze mkumula mtu bade tuli mtunulira mukama wa Yesu Kristo nga kolimira omuti guno ogwo kubolo kubanti gwali gulabikango okuli ebibala. Nenga tekuli bibala kwegamba gwala bikache gutali waliwo na abatayogera nenga nechibala bikasi chebali yanyo statement ya msumba ange sija mwatu ali nyane ajimanyi yatugamba ndio muntu ali mwa bantu basatu waliwo muntu gwe balaba oyo yo mukubo ne mabawo no muntu gworozo kuba eyo ndabi kandi bwenti naono muntu goli goli kwigamba abantu omuti guno tugulabye nga kwigamba gwali gulabika chegutakola chi chegutali abantu noyambala usaje onyumusanga yamba dingo muna dini yena ina nekola na bijiji juzi wana mauli gage na ngafurumanga omukuba na dini gwe bali bagoba nina kwezo nga yenyigide mu butemu obw'omuntu kyalabika sikyakolakikyali kale kwegamba Kristo mukolimira omuti ogwo yalaga nti enkomerero y'omuntu yenna eyeeyita kyatali oba alabika kyatali ojja kuwunzika nga tosobodde kufuna bulamu obutaggwawo mukiseera kino mukisa guyinza oba gukyaliwo naye bweotagukozesa okuleka Kristo akyuse status yo obeere ekyo ky'olina okuba yinza okuwunzika nga mukwano gwange waduli mkristayo mulinya oba mundabika nenga tukifunyemu so twagala kweyongerayo sikukolimira muti kyokka mu incident yena waliwo n'ekigambo ekiraka nsoke nsome olunyiriri luno okuva ku lunyiriri olwe ngenda kuva ku lunyiriri olwabiri mwe mwomu yakusoma kuva ku lunyiriri olwe 18 nayigiriza n'abagamba nti tekyawandikibwa nti ennyumba yange eneeyitibwanga nnyumba yakusabirangamu mawanga gonna naye mwe mugifudde empuku y'abanyazi olulwa 17 bakabona abakulu n'abawandiisi bwe baakiwulira ne basala amagezi bwe banaamutta kubanga baamutya kubanga ebibiina byonna baawuniikirira olw'okuyigiriza kwe awo buli kawungeezi yafulumanga mu kibuga ngira nkyakomyawo okulunguza yeka bajifunde empuku y'abanyazi kyali kyetaagisa Yesu Kristo okuyingira e Yerusalemu kubanga abakulembeze baali baluzinze miningi amakulu bagera bide amakulu lwaki baali balondeddwa okubeera abakulembeze ekkanisa oba yeekaalu yali evudde ku mulamwa omukulu ogwali gugiteesezaawo naye ekyennaku nga bakulembeze be bakulembeddemu okujemesa abantu n'okukola ebitasaana kiki kyentegeeza mu kino tuwulire omugugu oguli ku mutima gwo olwaleero tuyina abantu mu kanisa naye nga ebintu bye tukola mu kanisa singa Kristo abadde ayingidde mu bulamu bwaffe olwaleero n'ayingira oyinza okwesanga ebikolebwa mu bulamu bwaffe abantu sekinoomu kubanga olwaleero njagala kukireeta mu application y'obulamu bwaffe nti nze ndi yeekaalu singa Kristo abadde ayingidde nga bwe yayingira mu Yerusalemu olwaleero ne basanga yeekaalu y'obulamu bwo bwefaanana kubanga abasajja bano abakulembeze baali baluzinze mini nga bali ku bintu birala nnyo olwaleero tulina abantu mu kanisa naye ng'obulamu bwabwe bwafuuka nga kasasiro buli kintu kiyingira omwo yeekaalu ng'eruzinza amakulu kubanga omuwandiisi Yesu Kristo insistinga n'agamba nti ennyumba ya kitange etekwa kuba nnyumba yakola yetya omuyu mwatuula yakusabiramu naye ng'abantu obulamu bwabwe babu disconnectingidde ddala ku kintu ekiyitibwa okusaba babu disconnectinze ku meaning entuufu yeekaalu weeteekwa okubeera kakati niweesanga nga buli kimu kyonna
kiyingira buyingizi mu ye olwaleero mu kanisa kati olwaleero abantu mwe bajjukirira okugeya nosanga omuntu nga zze naye nga ekigendererwa ekimulese mu kanisa kirala nayingira mu kanisa naye ng'ebintu byaliko birala waliwo abantu simanyi oba mu ewalala yonna kirabika naye osanga abantu abatera okujja ne batuula emabega mu ntebe eyo nga bo ekigendererwa ekituufu ekyokusinza bakola batya si kye baliko genda okulaba ng'oli azze ati ha naye bannange olwaleero no ng'enviirizi yasibye endowooza ng'awangadde naze ebbanga ddene kwegamba ng'olaba spiritual blindness etukutte abantu ne beerabira obutalaba okuva ku kigendererwa ekituufu ekiteekwa okubeera mu yeekaalu singa tunaaba tukitutte mu bulamu bwaffe obwa bulijjo olwaleero omuntu mwakkiririza mwajjukirira nti mu ebirala byonna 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 abeera yabikoze naye najjukira nti mu kanisa mwajjukirira nti essimu bamukubidde abeera ku ssimu omubuliza abeera wano ng'ayogera olowooza ali kubya aseeka lwakubanga poyinti ebadde enywezeddwa naye nga ali ku ssimu ali ku WhatsApp n'ebirala njagala kutegeeza nti Yesu Kristo bw'atuuka n'alaba ekigenda mu maaso nga si ki ekiteekwa okubeerawo byonna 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 n'abigobamu obulamu bw'abantu bano busobole okuddayo ku nnono yaabwo bwe bwali buteekwa okubeera ne yeekaalu esobole okuddamu okufuna ekitiibwa kyayo Yes, tuyanza nyusa, tuyanza. Kwe gama nange nechibuza oba, msuma ngona chidamu. Lwachi, iratu nze nchibuza, lwachi okutundira mu luggya lwa yeekaalu. Lwachi sema bali. Sina chindi ye lwachi okutunda. Byonna byonna nze nchabibuza, nchibuza, nchabibuza. Banya bali bakulembera mu trading yono. Akati okusinziira ku busome byafaayo ne Bible ajja kulaba nti abasajja abaali bava ewala okujja okusinza Yerusalemu jjukira ebiseera ebyo okusinza kwali centralized Yerusalemu bavanga ludda era bwe basabanga gye babeeranga batunula luddawa kigambibwa nti abantu bwe bavanga ewala jjukira baali balina okuwaayo ensolo ezitalina bulema ebiseera byentambula teyali ya mulembe nga bweri leero gamba nga buyinza oteeka ente eyo oba ku motoka kufuso n'ogitikka netambula neeva ekalamojja netuuka ekaleero engeri ki so ndowooza mu kutambula okw'amaanyi kuno kwe baatambulanga eŋŋendo mpanvu ng'ensolo eyinza otuuka ng'ekoze etya ng'ekooyo banga n'okufa efudde naye mu ngeri endala okutunda kuno kwabeerangawo okuyamba abasinza baavanga ewala ne bajja ne bagula ku bisolo bino naye mu kusooka kwa byonna tebyabeeranga mu luggya kuba bwonaagenda mu yeekaalu ebiseera ebyo waaliwo oluggya lw'abajentayiro wano bwe baali batundira naye baali batundira obwe lwa yeekaalu waaliwo obutala awo obwali bwetoolodde kati mu mbeera y'okufunamu abakulembeze b'eddiini ne basalawo ebintu bino biyingire munda luddawa munda mu yeekaalu mwennyini naye mu sectionzikaabire mu luggya kati mu ndiga zino okujja jjukira abantu bavanga mu nsi ez'enjawulo ne bamane changers abaali bavuunusa ssente nabo ne bayingira nga boolaba nti leero forex bureau ndisandika okuyingira mu yeekaalu so kati ssente n'omululu gwa ssente gutandika okuyingirawo ekyokutunda kyo nga kyo tekyalina buzibu naye si mu yeekaalu kati obuzibu bwajjira weewano nti bakabona baalina omusolo gwe baateekanga ku bintu byonna ebyakolebwanga kati nga balina engeri gye bakola batya gye bafunamu ze baali bafunamu ezisinga obungi era mbadde analysis mwenge mbadde ntunulira mu archaeology discovery ezaakolebwa ennyumba z'abakabona ze baasulangamu zaali nnyumba ez'ebbeeyi akabonero akalaga nti ssente newankubadde nga tuyinza okulowooza nti zaali zakulabirira yeekaalu naye ezisinga obungi baazikozesanga ku personal gains so mu mbeera si kibi nga kyo naye waliwo extreme tuto exorbitance okubanga omuntu ssente zandibadde zikola omulimu gwa mukama ogenda maaso okuyamba abanaku n'ebirala ebiringa ebyo ate azikozesezza okukola ki okwekusa kyenjagala okwogera ku kino kyekiriwa nti ne ku mulembe guno omusumba nga webadde annyonnyodde tulinamu focus okuva kuba nti ekkanisa ya mukama yakusinza kye nategeera kye kino sitaani bw'ayagala okulumba leero tajja kukozesa nkola we talina bunafu leero kituufu wekiri nti tulina fundraising ez'enjawulo naye twesanga ng'oluusi ooluganda alina 5,000,000 nga tunoonya 5,000,000 oli ayimirira n'agamba nti abalina 5 mujje buwakakadde ogira osigalayo kabonero nekalabikanga akagamba nti gwe alina akamu
obanyi ne mitwalo 10 olinga tayina nnyo kya manyi chokozotya mwana tuche unyisa tinami na zine ngirije zivalinga njya kweshanga agamenti zendesho bukadde 10 bade insa za cement bisatu amine ebera ya waguruko okushinga we mitwalo 5 we 10 meka Nechirala lero. Newai na kanisha. Ya nkumyeta. Ne organa inzo kuba awadde ngo muchalo lina mwando ya wayesesha. Yes. But natural reaction. Natural reaction. Naye mukama kwa kamba kubira mbere fana wetu. Nechirala. Lero ikanisha ya mukama nga musoma badda nyonyola. Banje tujja ku kanisha siku saba. Na ine tu ilinga social club. Era chirumanyo ne mubisera bino byaka meeting banje bali mukutwega ira bakudana abasoma mara kutugoba babweru. Kyabaye kyabalese wano kusaba. Balinga abeta huko tujukize. Tuli kumulembe lero nga kwaya chitufu kusinza wekuli. Na hizi Afrika concert. Makanisa manji lero, bate kateka kwaya yejewejia. Kaongezi mama nyanti nebila tebijia kubayo. Ninako urugando mwe ya nsiri. Sananga msumba. Ujiro lindako na awe. Leka, chachibodi natulo ulala. Kumanga walo kwaya yama nyarieko zetia. Eze. So chansongu chekida nao kumanyanti. Yesu, bajemu yekalu ya feyo nako uruwa lero. Omuli okutuka leti. Omuli orugambo. Omuli okweraga munyambala omuli okweraga munjogera nebirali biringe ebiyo kyansongo kutegera nti ayina byalongosa oba tayina byalongosa ajja kulongosa se katulo nyomusumba tala nokutambula bananga kade katulide yesebo ekanisa yalinge fusi ya ceremonyo ya mikoro ya mikuru nga abantu bakola ibintu nga bwe bagala kubanga bamanyi nti bwechitwechite ku kubera nga enono entufu bwe ziteekwa okubeera zikola zitya zidibiziddwa naye ekyasanyusiza wano kyadde nti abantu bano bwe baaleetanga ebintu bino ne batunda lwaki abakulembeze baali tebayinza na kubyogerako kubanga baagabananga amagoba n'abakulembeze ati ng'omukulembeze talina ngeri ndala yonna gy'ayinza kukola ki kuvumirira kikyamu kubanga akimanyi bayinza okuleeta ettooke bayinza okuleeta ekintu ekirala kyonna ne weesanga nga waliwo compromisinga lesson ya weekend tukubiriza buli mu ngeri yonna ndowooza Ellen G. White yagamba nti twetaaga abantu abayinza okuyimirira eggulu ne bwe ligwa mu mbeera zonna naye compromisinga kuzze oluusi mu bulamu bwaffe n'omanya ekintu ng'omanyi nti kino kikyamu naye nogamba kale tewali kyakkola after all ate ono ampadde omutwalo neweesanga nga waliwo bakusirisiza thank you so much bakusirisa batya n'omutwalo nyabula katonda gwe yafirira ku musalaba egologosa nedda naye nga mukwano gwange atulaba tuli mu kweyongerayo ekyo kisagala kyongerako ekya cleansing of the temple kye nkusaba kimu kyokka weekube mu torch olabe wa yesu kristo weyeetaaga okulongoosa mbulambu zekinyiza okwongerako batoch mutima gwo olabe mu ngeri gy'otambula wa Yesu Kristo w'omuyita akulongoosa amina kubanga nga bw'alongoosa yeekaalu naye omutima gwe alina ogirongoosa kati Kristo omanyi ebintu bino binyumira oluvannyuma lw'okuba nti Kristo amaze okubasirisa kubanga abalala bakadde b'amakanisa n'abawandiisi n'abakabona baalemera okusirisa abasajja bano ente ziri mu kukaaba endiga zikaaba embuzi n'ebinusu biri mu kugu biri mu kubba mu bibigwa mu lujama yuka tuwali watayo mungi nyawo bwe kigwawo wekira pawa musajja obadde oli mu kusoma olunyiriri nti zabuli eyabiri mwesatu mukama ye musumba wange newulira ekinusu nga kigwa nabantu ne badda mu biri eri kwegamba nga kafuusa akata kiringa muka meeting waliwo omusajja ali wali ali mugezaako ku exhibiting business ye ate eno omusajja ali mu kusomesa emisingi kwigamba bano yaga wahi katugere tulambule ku myolese egiri wano Kristo nagamba nedda bino kome nyumba ya mukama nyumba ya kitange ya kusabira musosi ya kutundiramu si ya muguzi yayogeza ddoboozi nga lya buyinza abasajja ne batandika okubuuza ebibuuzo kansoma ebigambo bino bakadde Matayo zit mako kumi nemu olunyiriri nja kusoma olunyiriri lwa kumeka lwa 27 Yesu Kristo ne bamugamba nti bwe yatuuka Yerusalemu bwe yali atambula mu yeekaalu ne bajja waali bakabona abakulu n'abawandiisi n'abakadde ne bamugamba nti buyinza ki obwo obukukozesa bino oba ani eyakuwa obuyinza buno okukola bino oyinza otya okutulagira ne tusirika kuba twasirise naffe nga tetulina kyakwogera waliwo omubuulizi bw'ayogera ku kintu
gani wankubadde yegwenyi yegwe alabirira ekifo ekyo toyinza musirisa nga kyayogedde kituufu abantu badde bakola kikyamu kati n'omuzza mukafunda ssebo yani obuyinza okutuuku who gave you permission to rebuke us kyebalinga kyebawogezaako omugambo otunenya otya gundi gwe naye Kristo abaŋŋanga atya nkyeŋŋamba mukubaanukula abaanukula atya njaga kwongera kulaba amagezi g'obwa katonda verses amagezi g'abantu yes ekinyumira wano mako 11 nti yesu yali amaze okulaba nti abantu bano nebwanakola atya kubanga ebyawandiikibwa nsuubira nti bali babimanyi nga bategeera nti bwoba waliwo akubigobera bulungi wali ogwanye okutuuka ku ye nti ye masiya naye bwamala okutegeera nti okubuuza kw'ekibuuzo kino si kutegeera era bwe wetegereza naye kyaba ababuuza omanyi yesu enkola yennyumira bwe bamubuuza ekibuuzo naye abaddamu nakibuuzo kubanga yamanya nti abagamba nti katonda oba abagamba nti abagamba nti kuva mu bantu waliwo ekibuuzo kyabuuza mubuuza nti ani akuwa obuyinza ani akuwa obuyinza naye naddamu n'abagamba nti mwe ani yawa yokana mubatizo obuyinza ekibuuzo kiddamu kibi yes kati ku magezi gaabwe gano oluvannyuma lw'okutegeera nti tebajja kukyuka ne bwanaakola atya kyava babuuza ekibuuzo obuyinza bwa yokana buvaawa ne batandika okwetesaamu gati obulugano bwetugamba nti buva eri katonda kitegeeza omusajja abeera akozaakyatugamba nti kuva eri bantu kuva eri bantu kitegeeza nti musajja ono bantu bamanyi nti ani nabbi ate nabbi ava yali ani eri katonda ne bamugamba nti tetumanyi ekisooka kya byonna ekinyumira wano nti ebiseera ebisinga abantu baba bakola naddala bakulembeze bannaffe bwe tubeera ku kyakibodi yemu ng'okola ebinyumira nyinza obutakubuuza obuyinza obujjawa oba okisomawa ebiseera ebisinga okugjayo enjala n'okwagala okugjayo ebiringa ebyo n'okubuuza ekyawandiikibwa kabonero akalaga nti sikka oba kyoyogeddere kimpoomedde wadde kiyinza okubeera ekituufu so kubanga ebiseera ebisinga abantu baagala nnyo okubuuza bintu byebakolera bwobanga kyokola oledi kyenjagala saagala nnyo okumanya gundi egamba etya kyakimanyi egamba etya bayibuli egamba etya mwebona agamba ki ku kino naye tera nnyo okubuuza ebibuuzo kuba ebikola bitya so kyendabawo wano nze kyenjiga kyekino nti number one bwe tufuna omuntu atusinga nga bw'ogambye nti yesu yabayamba okulongoosa yeekaala ate ng'ali atya naye abalala kyali kyabalema bwofuna yakusinga nsuubira bakabona baali bamanyi nti ekyo ekintu kikolebwa kikyamu naye olw'okuba nti baali bakifunamu nga kizibu kyakwogerako era omuwandiisi omu kwekyo ssebo nga bw'okireese yawandiika n'agamba nti ensi yali etandise okuyingira mu yeekaalu ensi yalemere kanisa yeekaalu yalemerera okukyusa ensi ensi yo netandika okuba nga ekyusa ki ng'egisemberamu so ne leero agamba nti kamwokya waga bwe mugaana okujja ekamwokya aba paalamenti fe katujje ne kamwokya epo mu paalamenti okategedde so bwe tugaana okugenda eri ensi naffe ensi ejjakoleta naye kyamalayo okujja wano kyekiriwa nti yesu taddamu kibuuzo kino amaliza ababuuza ebibuuzo bwe babalema n'agamba nange sijja kukola ntya siina ansa ya kibuuzo ekyo so kyansonga okutegeera nange sijja kubaanukula nti bwe tuba tugenze wabweru okubuulira enjiri oluganda ekibuuzo kyabuuza kyakukaayana oba kyakutegeera ye gwe nange abaagala okumanya kyetwagala okumanya tubuuza kumanya oba kukaayana awo nkayiga ku yesu ntamala nnyo budde naye abuuza kibuuzo okubayamba okweyongera okutegeera naye nga tebaagala kukola batya kuba ndowooza ansa yesu yali agirina kubanga yagaa nti yantu wonawona ajja akyogera naye nga yali ayagala kubayambako otegeera nti nga katonda kino kyayagala kama tuyambe naffe wabewo okudda obujja nzi lesoni nga zino bwe tuzisoma I feel it's good etwekuba mutooki ne bwe tuba tutudde oba mukyakibowudde oba tutudde mu nkiiko zonna ez'ekkanisa ng'abadinkoni ng'abaki ne tulaba wawe tuweebuuse kristo singa abadde azze kutukolamu auditing nga yekenyininyini biki byeyandyagadde tukyuseemu naffe ntandikirawo okola ki okukyusaamu kristo olugero lwe yabawa olw'olusuku lw'omuzabibu tetwagala tuyinza obutagenda mu kulutunulamu naye nga olugero olwo olw'omuzabibu lulagira ddala nti abasajja baali tebasobodde kulabirira nnimiro kubanga yesu akozesa ebifaananyi ebyenjalo yeekaalu ennimiro baali tebasobodde girabirira kyensonga lwaki wonawona we batuuse naye tebagooka bakomyewo there is another controversy eri ku kinusu tebasajja tebawa omusolo abasajja ba yesu batambula nabo wenjagala ndoza tuwunzikire tugatte wamu tebawa musolo oba baguwa bagwanidde oguwa oba tebagwanidde guwa then nekiri ekibuuzo ekirala kiri ku
ani muliranu wao. Yes. Saba nywezeko wanu katono ku kubasajja bano. Nebuja. Era neunya. Omuntu okubeera kudala lyomukulembeze ngobwo ngono naye nga tamanyanga Kristo na buyinza bwe nakyayinza kukola. Abasajja bano bajja kudala lyabwe baali tebaliyinza kubuuza kibuuzo kifaananako nga kino kubanga kyali kisuubirwa nti bandibadde bakola batya bamanyi. Ekyokubiri engeri Kristo gy'ayanukula. Omanyi Sulemani agamba nti omuntu bwabuuza ekibuuzo eky'obusiru oteekwa kumuddamu na ansa ya busiru. Naye bwabuuza ekibuuzo nga kya busiru n'omuddamu ne ansa entuufu kati ate oba ofuuse ye. Abantu bano bwe bajja ne babuuza Kristo ekibuuzo, Kristo abanukuza ekibuuzo n'abaleka nga tebakyalina kye bayinza kusalawo. Ekyokubiri baali Kristo oluvannyuma lw'okubagolola ensobi zaabwe nga tebakkiriza. Tebaagala kubagamba ku ekyo nti wabaddewo ensobi. Tebayinza kutereeza kati mu kino balinga bakakati gwani obuyinza obujja wa okutugamba okutubuuza ekibuuzo ekifaananako bwe kiti. Kati mu kino nga baagala omanyi waliwo omuntu akubuuza ekibuuzo naye ng'ajereegerera. Ajeregerera olusi ayagala kulaba bucyabuno ayagala kukwata ku nsobi. N'olwaleero tuyina abantu mu kanisa nga bw'akola ensobi omuntu yenna okumugambako ensobi ekifo ekyokugitereeza gwe gwakyawa gwe gwalabanga omubi gwe gwalaba kati ekyagamba gwe mutuukirivu ennyo kati olwo tugambe tutya kati ebintu ebifaananako bwe bityo naye ng'oli statement ebadde nyangu nti kino kyetukola kiki. Ogenda okuwulira nga katutamye tetutegire na kutegira buyu kiki yatugamba ki kati ani atugamba olwo nga bakuyimisiza dda alina emyaka emeka yasoma kyenkana ki yaani kati abayigirizwa abasajja bano bagezaako okuteeka Kristo ku minzaani ani atugamba oyo yenkanaani yasoma atyenkana ki obuyinza bujjawa ng'olwaleero bakyakimemba oba abantu abalala bonna omuntu ayinza okubuuza ekibuuzo ekifaananako bwekyo yatugamba mpozi level ye of education eri etya naye ekyo si kyetwetaaga. Ensobi eba nsobi, ensobi ekolebwa era bw'omanya nti ekoleddwa kkiriza bakuwabule osobole okutereera. Tuyanza nnyo omukadde watuyanze kwega tuli mukugezaako okuwunzika mukwano gwa nga tulaba naye nga twagala kunzika nga tulaba engeri Kristo abasajja bano newankubadde nga bamulima empindi ku mabega mutuyinza okola oluganda lwaffe luli olwaffe lwetwogera olw'eggomba sente zino nina kyenjagala kiki Yesu kyayigiriza ku ngeri ku nkolagana yaffe n'aba Uganda Revenue Authority sebo mwetwogera katono nyako kwogera ku katono tuwunzike n'emingi egy'obuwanika tulinamu obuwanika bwensi sitwano si creation naye state government mu kitabo ky'abaluumi bugenzeyoko 13 olusooka tugamba ntugwanye buli muntu awulire abakulu abafuga kubanga tewali bukulu butava eryani Katonda. So Yesu agamba nti tuwe ebyakaisari bibere byani n'ebyakatonda bibere byani biddamu okulifulekitinga n'olunyiri olw'okujjukira olwagambye nti bwe tuba twagala Yesu Katonda atusonyiwe naffe tusonyiwe bannaffe abakola batya obukulisaawo tebujja tegerekeka nnyo nga olowooza kusaba Katonda buli upward vertical kyokka n'ebugwanya okweyoleka ne horizontal. So kitegeeza mu kiseera kino ng'abasuubuzi bangi nawulirako emabega eyo nga bali mu kwekalakaasa olwa ifrees n'emisolo egyoyongedde nabuuzaako mukwano gwange omu omusumba gwena njogera naye ngangamba nti awe kubanga okusobola kubalemye bagende balime yo teriiyo misolo naye nga okusinziira ku bayibuli yeeyigiriza nti tugwanye okusasula emisolo okuwa ensi ekikola kitya. Sebo waliwo omuze oluusi ng'abakulisitaayo batera okuba gwanga mujje tugenda kulongoosa nzizi kulongoosa kibuga ne tutagenda ne tulowooza nti ebyo byaki byansi naye kyansobola okutegeera nti gavumenti Katonda bw'atutadde wansi waayo tugwanye okutuukiriza ebyo kasita bibanga tebikontana naki na bayibuli bw'ekola etya. Kwegamba ba abakozi balongoseza ku Sunday, I mean ku Sabbath oba ku Saturday fe tugenda tulongose ku Monday oba fe tulongose ku Friday before. Era ekiseera kubanga lwaki kino bayibuli ekiyigiriza bano nti tugwanye okugondera abatufuga kubanga Mukama yabawo bwe ki
n'ekiseera kigenda tuuka nga gavumenti etaddewo ebikontana ne bayibuli byekola etya byeyigiriza awo tugwanya okuvaayo ku defiance kwegamba kitugwana okuwulira katonda okusinga abantu exactly kyekyo kristo kyayigiriza ate mukiseera kimu nayigiriza nti abantu babaako kye boogedde nga ne katonda kaanya nakyo kikole kubeera oba owulidde katonda mu ngeri eyo ensonga lwaki katonda twala obuvunaanyizibwa teeka lino lyayogera eryokubiri second greatest agamba nti yagala muliranawo nga bookola otya ne ku mateeka ekkumi amateeka mukaaga malamba ku jjinja eryokubiri tablet eyokubiri lyogera bulambala makologana yaffe n'abaki n'abantu ndoza twakunzika kati kuba ndaba obudde buweddeyo naye ekibuuzo omusajja yakibuuza kristo nti ani muliraanwa wange yesu n'awaayo olugero yesu n'addamu n'abuuza oluvannyuma lw'olugero kwaba babiri ani yali muliraanwa eyayamba yaliwa nti omusamaliya omulungi omusamaliya si muyudaaya yakubeera nebba kitegeeza kutuuka muntu mu bwetaavu osobola okubeera muliraanwa newankubadde obeera gy'obeera kasita oba nga osobola okunnyamba mu kiseera eky'obwetaavu bwera nekambuuza ekibuuzo ndowooza kiyinza okutuyambako naffe okwongera otegeera singa mbadde ennyonta ennuma oli nkulisayo munange bwe tuyimba ennyimba za kristo nandabira ddala nga ennyonta ennuma naye n'atampa wadde akookunywa oli n'ava eri naga nedda sajja ono alabika ennyonta emuluma soke mumuleetere ku mazzi anyweko kuba biri abo ani muliraanwa wa akwadde ekyokunywasebo kale kwegamba ofunze yesu kristo kyategeeza nti kola kyoyagala bakole ki akolene ezeyo muliraanwa omutuufu twagala kuwunzika baganda bange ngatunzika wadde wakantu wanaomwatu gweyo kagamba kamu kabaddetiki okay kadde ku abasajja bano abasadukaayo engeri gye baagala okutwikinga kristo okulaba kutya nti abasadukaayo baali basajja banaddiini nga bwe wayogedde nga basingako n'abafalisaayo naye ng'ate bo balina ekitundu mu bayibuli kye bakkiririzaamu bakkiriza mu bitabo bya musa byokka kakati nga bo balaga nti abasadukaayo yes nti nga bakkirizaako ekitundu ekimu mu bayibuli naye ngaebirala ebisigaddewo tebikola bitya kati bwe bajja nga baagala okutwikinga kristo okulaba nga basobola okumukwata bajja ne baleeta ebintu nkadate simanyi ono bwanaaba alina n'oli n'afumbirwa ono n'awasa oli kakati muggulu wanaabeera waani mukyala anaaba waani kristo ayagala okugezaako okubayigiriza okuzuukira nti ne muggulu tejja kubakuwasa agezaako okubaanukula mu ngeri efaananako bweti kakati nga mpunsikanekana akasembayo kumuliraanwawo n'ebirala kali ku ekyo nti kubanga bona oba oyagala katonda totali nga n'omutima gwo gwonna kitegeeza ogenda kumugondera ogenda kugoberera amateeka ge ogenda ku sabbiiti ogenda kugisaamu ekitiibwa yeekaalu ya mukama ogenda kugikuuma nga ntukuvu obutagyonoonesa ate muliraanwawo bona oba omwagala kitegeeza nti togenda kumutta togenda kumwagaliza bubi ogenda kumusonyiwa naye okusinga byonna okulaba ng'osobola okutambula naye mukwagala okwo okutali kwa lusuusuuto naye ate okwagala okulaba nga mwenna musobola okulokolebwa okutuuka mu bwakabaka obwomukulu twagadde tuwunzikiraawo nga tuwaayo essaala essebo nsaba otuweresa muganda gato katonda affe omukulu omugulu tukwebaza kubanga oyogedde gye tuli okuyita mu kuteesa kuno n'okwogerezeganya tusaba weyongere okukola omulimu omulimu mu munene mu ffe ate otuyamba okukkiriza nga mukama waffe mu ngeri ey'enjawulo sabiyamuddwa ono omuzaana waali eyo nga obulamu bwesi bulungi mulwadde mujjanjabe abaweddemu essuubo lyobazzeemu weyongere etteekateeka obulamu bwafe olukomawaako omulundi ogwokubiri ku bwa yesu mulokozi waffe tusabye amen.